Yesu yebazibwa b'oluganda tukomyewo nate olunaku olwaleero nzize n'abantu bangi mikwano gyaffe baganda baffe ate nga ekirungi ekiriwo bonna bava mu Spiritual Brethren Foundation. Olunaku olwaleero tugenda kuba tugabana ku mulamwa just simply omuvubuka. Tugenda kuba tudescribing omuvubuka mu nsangi zino yaani, omuvubuka w'omulembe guno yaani, ye Bayibuli yogera ki ku muvubuka kwegamba kye tugenda okuba nga tugabanako tweteeketeeke okuwulira okuva mu basajja ba Katonda abafukiddwako amafuta ku mulembe guno. Ky'omala togenda sigala kye kimu. Katusooke abatuyanjulireko n'oluvannyuma tujja kuba tubaddako tubaniriza y'omusooka. Kale kantandikire wano wennyini. Amanya Bampita, my name is Kato Ivan and I'm glad to be here so as we can discuss about who is a youth, who is someone who is called to serve the Lord here. Thank you very much. Oludda lwi. Yes, Oluganda Yesu yebazibwe. Nebaza Mukama akaseera kano ketufunye ate okwogera n'abantu bangi abatulaba. Amanya n'eddoboozi nze Batalinga ya Alfred ate nze Deputy Speaker wa Spiritual Brethren Foundation. Wow. Wa SPF. Amina. Ekyo kikulu. Kale kakati mikwano gyange olunaku olwaleero omulama gwe tuleese mukambwemu mulalamu kubanga bwe tutunuulira ebintu ebisinga bitera okufunctioninga nga bikyali mu buvubuka bwabyo. Simanyi oba okimanyi nti a river can only be most active in its youthful stage. Empologoma mukimanyi ne Mukama be yalondanga bayibe yalondanga abavubuka. Biseera ebisinga Mukama yagenda okukozesa Musa Ssebo nga muvubuka, yagenda okulonda nga bonna bavubuka, naye waliwo ekyenjawulo ekizze mu mulembe guno. You see, olaba Bayibuli egamba nti ekkanisa ey'oluvannyuma eneebeeranga namu nnyo, eneebanga y'amaanyi nnyo okusinga eri eyasooka. Naye abavubuka ab'omu kkanisa ab'omulembe guno sibategeererako ddala nze. Abakubi b'ebivuga babeera basibye zi dreads, tebakomye ku ekyo, tebakubira bwereere ssebo, balina okubasasula. Abavubuka abasumba, kangambe abasumba b'abavubuka, waliwo amakanisa agamu agali prominent, sigenda googera amannya, naye ekyamazima oyingira youth conference oba youth zino parties ezitera otegeka amazima ga Katonda n'obulwako enjawulo n'oli omuntu agenze mwanzenywa, agenze muzimugizi n'obulwa enjawulo. Kati bwe twogera ku muvubuka, ng'omuvubuka omutunulira mu kifaananyi ki, perspective ki, gwe nga gwe oba otunulira omuvubuka ki ekikujjira mu bwongo. Kati ogenda kuba otugabanako ki ekikujjira mu bwongo. Then n'ekirala bwe kiba kisoboka ekitwesiza zino Bayibuli tusobole okuwaya list to citing examples nga zoogera ku golooza omuvubuka yandyeyisizza atya ku mulembe guno, golooza omuvubuka omulokole yandibadde atya. Omuvubuka atali mulokole n'omulokole tubawulira ku ki. Njagala otuwe general overview ey'omuvubuka omulabi waffe asobole okuba nga ajoota buliro. Kantandikire ewuwo Deputy Speaker. Nyanza nnyo kyeya olw'omukisa ogwo. Abooluganda abatulaba eyo omulamwa ne bwe tumedde nti omuvubuka era nti omuvubuka nti obwakabaka bwa Katonda ne bwakabaka bwa Sitaani bumutunuulidde nnyo era bw'olaba nti tageti mbakabaka bwa Sitaani muvubuka ne bwakabaka bwa Katonda muvubuka, era muvubuka muntu omu ngali ku katale. Ngali katale. Kwange ekisooka ekiri ku omuvubuka ekisooka abeera determined nti aba mumalirivu. Tubasalo n'agamba nti njagala kukola kino, amakinga sure nti akola ki, akimaliriza. Bagamba nti nja kufuna iPhone oba alina omulimu oba talina, amakinga sure ajja gifuna. Era tulabeko abaana abasinga balina amasimu bazire tebagalina n'oluusi mbeera zinyabwe n'agamba kino nja kifuna.
kati kyekinyolo kiri ku muvubuka abeera determined nnyo. kati obwakabaka buli obwa Katonda bwetaaga omuntu w'engeri ng'eyo nga kyayagala okukola ddala yagala ddala okukola ki okukikola obwakabaka bwaki obwakabaka bwa Sitaani kale ekyokulabirako saa zino abatuli abatulaba abasinga so agamba kwata ejjambi ogenda otema gundi obamu n'okutya naye nti Sitaani bw'amala kukwata omuvubuka n'amuyingiramu n'amuteekamu embalaye ey'obwa Sitaani n'amuwa obuvumu buli asobola okujja n'abatematema ki yabamaliriza dda tewaliyo babijambiya bakadde kyasonga osanga oli bw'aba anywa enjayi n'akugamba nze nafa dda oza bategeeza ki nagamba zinakola ki zinafa dda ate abatasaaga aba yafa yarogera kusanga omuntu akoze eki agugjeeko oba bagamba gundi gwe ndako mpola mwana ngendako kitono boyi omwe ogamba waino kamuleke lwaki abeera munalirivu nnyo so kati omuvubuka gwali eyo gwandaba akaseera kalina okugamba nti niwaddeyo eryani okunkoleza kubanga abaganda balina olugero nti enviiri enzirugavu enviiri ki enjeru abasinga abali mu kwejjusa mu myaka ejaana bejjusa ebintu bye bakola mu myaka egy'ekivubuka kubanga bakugambye nti omuvubuka abeera very determined kati nti Sitaani akozeyo advantage n'amuyingiramu n'amukolesa ebigenda okwonoona emyaka gye egy'omu maaso era muvubuka soka inde mukatono onoosomya okusala ekirimi Sitaani omanyi tuwuliddeko abantu bangi ne babeera confused so njagala tubalambululire bwe twogera nti Sitaani n'ayingira omuntu ekyamazima Sitaani amuyingira atya kubanga ffe mu firimu tutera okulaba nga Sitaani kisota kinene kya bbulaaka kiyina ekikira so kati kiyina ekikira kati kiyingira kitya omuvubuka Sitaani ayingira atya omuvubuka ne Katonda ye mwennyini ayingira atya omuvubuka kibuzo kirungi nnyo kubanga abasinga tetumanyi Sitaani bakola ki bayingira oyinza okubeerawo ng'olina Sitaani nga tomanyi ekisooka nti ekisooka omuvubuka oba omuntu yena mwoyo ne Sitaani mwoyo kituufu guno gw'oyambadde mubiri esaa zino abanda bamukola muli mukola omubiri gwange mwoyo gwange temugulaba tetuli kulaba gwe mwennyini gwe mukulaba lyassa omubiri n'enzika erinnya eri munda era lindako oli bw'afa eraba wategeera ddala nti omubiri akoze eki batera n'ogamba omubiri gw'omugenzi kitegeeza aba amaze okgenda omubiri ye agoleka wano ku nsi ye n'afuluma n'akola ki n'agenda oba mu ggulu oba mugeeye nakusinza byabakoze eki byabalakoze mu mubiri ogwo so being it nti omuntu mwoyo ne Sitaani mwoyo ekisooka ku lukenzigi omuntu zagulawo eza Sitaani okuyingira oba Katonda okola ki okuyingira era kyo Bayibuli egamba mu kitabo kya Revelation essula ya 3 olulyo lwali tubikuleyo ntiraba ndi ku luggi lw'omutima gw'omukonkona ye Katonda kankisome okubikulirwa essula 3 okubikulirwa essula ey'okusatu olunyiriri olw'emmeka kale bw'ati bw'ayogera okubikulirwa essula 3 olunyiriri olwa20 agamba bw'ati akuba nina ya luzungu egamba behold I stand at the door ye Katonda nti labayo nze nyimiridde kuki ku luggi oluggi lwaki wambuza ekibuuzo Katonda ayingira atya omuntu bwe kiri oba Sitaani ayingira atya behold I stand at the what at the door and knock if a man hears my voice if any man hears my voice and open the door I will come into him I will sup with him and he with me. Amen. Akyogera bulungi ne Katonda agamba nti walize swing waliwo oluggi lw'omutima kyangamba nti fetuli myoyo waliwo oluggi lw'omutima Katonda ajje n'akola ki n'akongona wasalawo era nga tumaliriza discussion yaffe wala bagenda osala bagambye nti nedda
ng'omuvubuka waliwo yasazeewo kanzugulewo omutima gwange Yesu yaba akola ki ate bw'ayingira Sitaani ng'akola ki ng'afuluma. Bwe tutunula Kayini ekigambo kyenyi Katonda kyamugamba nga Sitaani amaze omuyingiza ekirowoozo okutta muganda we n'amugamba nti sin stands at the door of your heart, nti ekibi kiri ku luggi lw'omutima gwo. Kati nti Sitaani kyakola ebiseera ebisinga aleta nyo those addictions otuyingira biki byolaba ku TV ku simu yo tuziyina amen haleluya ekyo kyolaba awo genda nogamba tewali andaba notandika okulaba ebifaananyi ebikyamu ebyo byolimu kulaba era oluggi sanda omugamba nti nti oluddi lugudde jangu okuddewo kati mbwaniriza kwogera nedda ekikolo ekyo kyokola kyekigamba nti oguddewo oba ogaddewo ekitegeeza omuvubuka wakwata essimu bw'ati n'atandika okulaba babuyita buggo naku zino mu nsanyi zino babuyita buggo wakwata essimu bw'ati n'atandika okulaba obuggo abaguddewo era emizimu gijja buzi nga gidduka banange waliwo oluggi walwaguddewo gombate kubanga ngambe nti omuvubuka Sitaani amwagala nnyo agamba banange walwakoze eki walwatuguliddewo kati bwe kimala okuyingira yalowooza ate alaba biki ebifaananyi kati agenda tukayindemu omwoyo gw'okwaka kubanga Sitaani ajja n'embalaagi bwekiri bamala okuyingiramu omwoyo gw'okwaka atuuka ekiseera nga takyasobola kyebeera nti kulaba bulabe awe nga ayagala okukola ki okikola bwava kweyerevu atandika okugenda ku masturbation bwava kweyerevu atandika okugenda mu biki kisigala kikola ki kisigala kyeyongera era gwate yandaba nga kasita zino okyali ku levu ya oba masturbation oba okyali ku levu okyatandika okulaba ebifaananyi ebiwa pornography okyali mu kkubo bwebanga tovuddemu eri okubo n'ogulawo omutima gwe Yesu n'aba nga yayingiramu agenda ku levu ndala kati mufunze yandibadde adduka yandibadde aggalawo n'agamba kanzugulewo kati omulala abakola ki abayingira kati omuvubuka ngamugambye nti Katonda ayagala kukolesa nnyo Yesu yabazibwa amiina ayagala ogenda okuwulira enjiri kyati wali omulembe guno nga Katonda amaze okufuna bulungi omuvubuka okusuta ayagala vaako amaze okuyangula omuliro gwali ogwa Yesu kubanga kinjagala abalaba bategeere Sitaani baba bajja mu maaso go tajja because of today tajja nti alitamini oba ayagala nnyo nti leero oyo oba yatudde naye ajja ng'atunulidde emyaka ng'ana mu maaso agenda okujja nga tanoonya gwe kati yapulaninga alaba gwe ow'omu maaso Yesu nga lwaki bagamba nti obutasoma buluma akoze eki buluma akuze lwaki ono omuto tebumuluma bakuba nti wano Sitaani ajja n'amulimbalimba nti lwaki osoma kitegeera naye bamala otuuka eri mu maaso wategera nti singa nakola nasoma era kyaba bano abamaze otuuka eri mu maaso lwaki ne batugamba bannange twabazadde mu kati walawo muli abazadde bababuulirira mugamba ono anti bataba bisi before what? Before Christ. Computer. Hey. Before computer tana chamanyi. Netu akuba yabiyitamu. Ageza ka kugambe gwe muvubuka olimu kuyitamu ekyo kyapaki. Kyayitamu. Kubanga alaba omutango gwali mu kusasulira muki mu maaso. Era nti amba mwana mbere yo nambulira enjiri olusiku mulimu gwenkola. Olusiku nokusomera jenali. Namugamba ne olina okurokoka naye agamba nsooka nga nkyali muto nina okunyumirwa ensi avuga kimuyita okunyumirwa ensi oba kyetuyita amasanyu g'ensi bayibuli kyeyogerako mu kitabo kya Yokaana ekisooka tubikuleyo ng'obumbabumba Yokaana ekisooka Yokaana akisooka mu Nzuuli aba First John nsula 2:15 bayibuli egamba nti temwagala nsi ng'okyakitufunira oba ebyo ebikola ki ebiri mu nsi waliwo kyetuyita amasanyu g'ensi n'ebyo byonna Sitaani byakolesa okutujja mu mulamwa atuyingiremu ate ye atukolesa ebyakola ki byayagala nti ku nkomerero fe tulimu ate okufuna obulamu obutagawo n'ekyo Katonda kyabatutegekedde David ekyawandiikibwa nkifunye kati kisomere ng'obumbabumba then tulabe kuba n'obudde bututwalaganya John Yokaana ekisooka mmeka
Essula 2 olunyiriro 15. Nina ya Kinyanyimbe giyite ya Kingereza egamba bweti, love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. And do not love the world. Katinga amaliriza omuvubuka aliyo manti ebyo byolaba wage tuyita amasanyu gensi. Just stand as atagatinga your future. Ntojja kugenda ogambe nti ndi mu masanyu eyofuneyo siriimu. Ojja kujja nolokoke Katonda akusubire ojja kubanga n'esiriimu. Ojja sasula omutango kubanga buli kibi kirina embeera yaakyo. Ojja gambe Katonda ajja kunsonyiwa. Yajja kusonyiwa ekibi. Naabone n'esiriimu n'olunaku lukumadagala. Yesu otukwaga omufumbirwa ng'oli yandu kutute ogamba atukasa kutwala naki. Wala sa kutwala ng'olina abaana. Waliwo ngafa baganze njagala mbeere. Katomuvubuka katumaliriza omuvubuka ali eyo namubamu weweeyo eri Mukama Katonda muvubuka abo tugenda kwejusa mu bukadde kubanga onakuyingiddemu akwagaliza onakuyingiddemu oba omugulira n'ayingiramu gwe agenda kutwala amakuba amaki amatuufu. Yesu yebaze. Tuya tuyenca nga bagamba olina obwana obuzaala kubanga yakugaidinga tebalina taata kubanga omutima gwo Bibuli egamba ng'amaliriza nti onyikiranga nnyo okuma omutima gwo mu ngero essula 4:3 onyikiranga nnyo okuma omutima kubanga omuva ensulo zaki ensulo ez'obulamu bonna bukuuma oti kiza Yesu ayingire mu bulamu obwo ng'omuvubuka tujja kweyimirizaamu n'ensi egenda kweyimirizaamu ate tukyuse ensi yaffe. Amiina. Omuvubuka ali eyo leero kyenkuleetedde kiralamu wandibadde anyway yabadde deputy speaker bwati wayogedde okudda ku ludda luno ate omusajja gwe nina ono mulalamu naye asabira kugamu amakanisa ge wandyegombye okutuulamu amakanisa ge wandyagadde okubeeramu nago katwanirize mukama wange kakati wamma gwe woba otunuulira omuvubuka tolabanga ffe tusinga ba Peetero tolabanga ffe tubasinga bye tukola gwe omuvubuka omutunuulira mu kifaananyi ki? How do you see a youth? In which state do you see a youth of today? How can you compare the youth of today and the youth of the Bible? Praise God, members. Praise God, saints. Amen. I'm so glad that we are here for this discussion to yield more who is a young person, who is that person that is called to serve the Lord. One thing that we need to first understand is that God calls us when we are still young. And before the Lord, all of us, we are young. It doesn't matter the age you are. It doesn't matter the level you have reached at. All of us before the Lord, we are called to be a youth. Which means that we are energetic to carry the word of God. We are energetic to serve the Lord. So, as me, the word described as a youth person, before we go through this description of who a youth is, we need to first understand when you read the book of Genesis chapter 2, starting from verse 7. It says that, then God formed the man out of the dust from the ground and from the ground and breathed the breath of life into his nostrils, and the man became a living soul. Praise the Lord. Amen. It means that in God's creation, when God was creating Adam and Eve, he created young people. He didn't create people who are old. He didn't create some people that are young. He created people that are there to serve him. He created a man who is bearing his soul, who is bearing his spirit. By the word saying that he became a living soul, it means that he carried the body, but he bared the presence of God. He bared the Spirit of God. That's why when you want to prove it, you read Genesis 4. When you read Genesis 4 chapter 1, it says that Adam was intimate with his wife Eve, and she conceived and gave birth to
Cain, which means that the level God created these people, they were at an age whereby they could produce. It means that they weren't babies. It means that they were mature enough. It means that they carried a certain presence of God. When the Bible says that man became a living soul, I want you to put that perspective of man. You put there a young man. A young man became a living soul, which means that the body had no power, but instead it bared the presence of God. The Spirit of God was the one being seen. That's what they meant by a living soul. How do you describe a young person? A young person is a living soul that is called to worship God. That is called to have an intimate relationship with God. From that, he is also called to preach the gospel to his fellow men. That's a person who is young. What does it teach us? It teaches us that all of us, we are called. And you know that when Jesus with his disciples, those disciples were young. Hey. When you read the four gospels, I'm sorry, I might not get clear the scripture, but when you get it, we shall be able to post it. The disciples Jesus called, they were young people. He didn't call people that were old. Actually. Because now, if he called people who are old, who are good, how would they be able to preach the gospel? How are they going to survive in the prison when Peter was imprisoned? How are they being able to survive? Because of course of old age would say, man, I'm old. How will I be able to serve the Lord? You see even my skin. But Jesus called young people to serve him, to bear his will. So who is a young person? A young person is a person who is called to serve God, who is called to worship God no matter the circumstance. You might be watching us there. You don't know your call as a young person, but I can assure you that God has called you to worship him. And what do I mean by a living soul, a young person to worship God? You are able to give all of yourself to God, to this God. As SBF, God called us as we are young. Because